Sara Nankabiro ndi bisuubuzi mu katale ka wano mu Kikooza era asuubula ennyaanya, butungulu, bummonde, emiyembe, ebintu bwe bityo. Naye ebintu bye tulimu ennaku zino tebikyatambula, ebintu bya buseere ate tebitambula, abaguzi tebaliiyo. Omwaka gwe tutandise twatandika ebintu tebitambula, kuba bw'otuuka ku bokisi y'ennyaanya eri $75,000 ate ng'ebintu tebitambula. Obummonde bwongera okulinnya ate tebutambula. Kati tetumanyi 2025 bwe tugenda kutambula nga tuli mu eyo embeera. Katonda yekka y'amanyi, naye ng'embeera gye tutambuliramu yeeyo, ebintu bya buseere ate tebitambula. Singa ebintu bibadde bya buseere nga bitambula ogamba kale, naye bya buseere ate tebitambula. Tusabe nnyo Mukama atusaasire busaasizi, enkuba etonye ebintu bikke. Kilo kati tugitunda 2,500, ennyaanya tula 3,1000, 4,1000 kuwaza bbeeyi nnyo. Emiyembe tutunda 5,1000, 6,1000 kuba tulina miganda eminene gya bbeeyi. Obummonde bwo bukyaliko layisi kuba tutandikira ku 2,000, bafune tugitunda $3,000. Bwe tutyo bwe tutambula mpola mpola. Ekirali kya buseere nnyo ye green pepper ye gyali, esi wa buseere nnyo. Kilo y'obummonde ya 1,500. Bwe tutyo bwe tutambula. Looni zesinga otunyigiriza ennyo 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 kuba abakazi abakyala abasinga bonna bakolera mu looni ate nga balina abaana be baweerera, ate nga n'ebifo bwe tukolera tubipangisa. Gavumenti ekwatagane n'abatuwola ssente bakendezeeko ku magoba ge batusaaba. Gange nze Ivan sinzira wano mu kibuga Mukono. Embeera etunyiga nnyo, renti ali waggulu, kasoma tebalabika, misolo mingi, gususse, musolo gususse. Kati gavumenti gikubira omulanga etuwe ku ssente abatandika bizinesi nga zino entono osobola okukola ki tuterawo akasente. Oba sente zikyaliyo esindikira tanaafuna naffe tufune tusobole okwekulaakulana. Nze Doreen nkolera wano mu katale k'abalimi mu Kikooza, ntunda nnyaanya, butungulu, karoti, green pepper, bitula, enganya, cabbage. Embeera gye tetuyisa bubi, wetubeerera embi nti ebintu byetutunda biri fresh ate bivunda. Nti ekintu kyobeera nakyo obeera nakyo, for example bakuwa karoti, ensawo ya karoti teyeetaaga kulwawo, yeetaaga ng'eggwawo mangu, naye buli lwerwawo eba evunda. Kati era nga bw'olaba bino byendi mu kusuuka nabyo byavunda. Ekyamazima embeera wetukoseza kuba ebintu byetutunda byonna bivunda, tetulina kyetutunda kiwangaala, byonna bituvundako. Emisolo tusinga nnyo, ebintu bino baba babituwa babalirako n'emisolo. Emisolo wano tusasula kanso era jjo giri waggulu, kyo kyekyamazima kuba tulina osasula emisolo buli mwezi. Fe wano wetukolera tusasulawo ne kasasiro kumusasulira, kasasiro wakusasulira, kale emisolo giri waggulu. Kyo ekyamisolo kya bulijjo giri waggulu. Bakuleetera ekintu kati for example karoti bamuleeta bamujja Kenya ne bagamba batemyeko omusolo, simanyi balina okutemako omusolo clearance, ogenda okumaliriza ng'ekintu ekyali badde eky'emitwalo 5 ekigula emitwalo 7 eri bakitemyeko omusolo baguteekako ggwe agula. Ate na wano tuba tulina okusasula emisolo, tuba tulina okuwa municipal omusolo.
ekyamazima omusolo gutuyisa bwekuba munene byekendeze ku misolo tujyagalako ekyo kubanga ebyokulya ffe twekolera era tulina emikono tuli bakozi naye sikendeze ku misolo banna emisolo gisusse mu bintu tuyambeko ekyo senga tuyamba netukendereza ku misolo kuba tetugirinaako buzibu kubanga ffena tunoonya kuyitawo obuzibu etusinza abalimi batunyigiriza ate batugaba banyigiriza nnyo okubanyigiriza kuliddawa ku nsonga ya misolo omulimi agenda mu dduuka okugula eddagala alya sente nyingi naye kyalimi abayina okikusinga ate ogenda okiguza otuuza mukawe okiguza kasitoma ngaabakuseera omugabo munange embeera gamba gavumenti ebayambye ate nga tetuyambiddwa kati nze mbadde nsaba batusalire ku bisuulu okusaba singa natukendeeza ku misolo ndo gyosuubula ekintu ku mulimi aba asobola okukendeeza ku alina gwonoono gwokiguza ze mukadde okimugulako otogera kimuguza bbeeyi neri nekatobola minanaoba yankumisatu agamba namukuseera twakiri ninamu 10 nga asobola kugula ya 10 yesatu tajja gisobola okusaba kwakusewo namutebi Justin chairperson atali ekikoozi embeera gye tuyitamu gyoyagala twogereko daaza ebintu bya bbeeyi okola naye ng'okolerera bwereere tokyafunako wadde ekikumi ebintu babiseera mu nnimiro okuva mu nnimiro konna okukitikko kituusa wano wookolera osasulawo woosula osasulawo weerera abaana tobaako kyofuna wadde n'akatono embeera twakunyigirizibwa mwe tuli naye so bwe baba emisolo gisesseeko ebikozesebwa mu nnimiro nga biriko layisi n'alimya ekintu kye ng'afunyeemu naawe n'ogenda n'akikuguzaako layisi naawe n'okireeta okiguza banno naawe ku layisi naye bw'oba bakikusedde naawe okipima nga kya bbeeyi buli kimu kya bbeeyi senga emisolo gikkakkako naye bw'ogamba ku mulimi ng'oseera nti nange eddagala balinseera nange ebbomba erifuyira baginseera n'ebifu bingi tugula eddagala mu nnimiro nga fu n'ofuuyira emirundi ng'ekintu kifa bufu n'oddamu n'ogula ensigo endala n'ofuuyira nga kifa bufu effu nalyo lingi abantu tuli mu bibiri naye tuli wano ku kkubo bwe tulembekera kati ate batugambye kubo bagenda kulirima tube nga tetukomawo tuli wano byatusobedde dda twebuuza y'omunaku anaddawa tugenda ate olwo okugjawo ekyokulya mu mukono temuli butale tetunaagenda mu katale akatale kalimu kamu ate era tetujjamu ffe kwe kweyawula ne tuddako wano ku kkubo tubadde tusaba ekkubo baddemu balirime nga bwe libadde baalirimako ne baliyiwako kolansi ne tukomawo ne tuyiiya era tubadde tusaba baddemu balirime bwe bate tukomewo tunoonye ekyokulya naffe tubeerere ku baana basomeko baleme kutugoba bugobi nti muveeko kuba tetulina gye tulaga tusuubula 280 n'otunda 3 bwotyo nga gwemba kubira nti ebintu babituseera nnyo ate yo omuntu bwajja aba ayagala kugula layisi otakuzaala kangenze Kigozi Usman nga ndi mutunzi w'amatooke wano mu katale kabali mu Kikooza egamba embeera gye tulimu ebyenfuna byo si birungi bulungi tambulira mu bwavu embeera teyimiridde bulungi gavumenti evuye okufunamu nga abantu bawansi emmere gye tugijja evawala emisolo mingi omumingi okutuusa etuuke ebadde lyako ng'esiiso eziwerako nga 12 twekangulire okusinga lukuluka tekukyali magoba wadde emisolo gyo mingi eyo etutukire ngaffe abantu abawansi
ekendeze ku misolo giyitiridde obungi okusa ekintu ekyavudde okitusala ku ground nga tekukyali wadde ne sente ezivaako nga tekuliko n'ekikumi wadde emisolo gye mingi eri mu mitwalo 3 n'okweyongera waggulu kanya ku mitwalo 3.4 tebakyagigula nti eri mu buseere kati emisolo gyo mingi abatendo wadde mibi naye kasasira alwawo ogenda tubeera naye wano nga bamutwala twaziyambe nga bamutujjengako nga bukyali emu tebatuwa balonda mu bulozi mu gurufu yaffe tebatuwa wali kati nga mbeera nga ndi ku pologulamu ya gavumenti batuuma esente nga balondamu muwa oli temumuwa ate nga sente za gavumenti lwaki musooke mubuuzeeko abakulembeze etwewandiisa process yonna oyo tasaana temumuwa oli temumuwa timuwa oli temumuwa lwaki batulu balondamu nga sente za gavumenti tutademu ne sente za process zonna zona tuzimalayo okutuuka mu kufuna tebatuwa lwaki ensonga nkulu nnyo okusasula tebalonda nti ono wa PDM yafuna asasula ono atafuna tasasula tambula kitundu olw'okuba embeera y'abantu bakyabulesente naye ng'ate bya buseere tubifunira ku buseere naye abantu balekirnaye ng'ate tebalina ssente yo bannaaye batulimisa baba n'abakasasiro tebakyajja naye ate we bajja batukanda ssente nnyingi bagala ssente kale ate ebisomozo ebiriwo sibalwawo nnyo kuno ate we bajja okunona ssente bagala nekirala ebintu biri expensive ate ngaebintu ennaku zibabadde tebazibikuuliraye nga byali biri nnyo natereza ennyaanya karoti tutunda bifunda ate sente yo tekyali nga buli kimu kyetaagisa nolaba tulwana tugenda mu malooni gatufutira amalooni gatusa emabega gawambazi gagamuntu looni obwobulunaku linaku kakukimako 5 obuzibu bwokka bwetabaasa aba mukatale